Yes, abalunzi abatula bamugamba mukyamwasibye mukyaka nsobere mulumulunzi. Onako ralelo ntuseko wano kusomero Kyankwanzi Trust Nasaland Primary School luchangu wa Kyankwanzi mulusozi. Ndiko nabayizi aba P7 oba ba candidate. Right now tubayita bagole rachi. Anti basigaza ina kontini. Jukilanga mnano go 10 ogumo. Guno mwaka gwenyini bagena baba kole bibizo byabwe ebyaka malizo. Bagena tubulira betesetese batya bonga abayizi atera ekirala. Abasomesa baba tesetese batya. Tugena batu tandika kone ono baby girl atubulire. Hello, how are you? I'm fine. Amanyago? Amanyago angeze alikiriza Hilda. Oli mklas? P7. Abasomesa abo abakyankwanzi trust. Baku tesetese batya okulabika okubanga gena kole bibizo bya P7. Ngo oli mugumu toina panic. Nga buli kimu manti nze we bampera pepa we ntandikira. Actually, ebintu ebyampadde byebingi kubanga kati wendi ndi contented nera nsobola nero kukola ekintu ekisaanidde ekitagenda baswaza. Bankoledde buli kimu kye mbadde neetaaga, we mbadde nnyina obuzibu ne banyambawo, bye mbadde sisobola byonna ne mbibagamba ne bantereeza. Ate abazadde bakoze ekimala obayamba nga mmwe abaana aba P7 buli kimu kiina ngo. Abazadde batuwagidde, batuyambye kufuna byonna bye twagala. Ne babireetera mu budde bye tubeetaagiramu. Tusuubire meka? Musuubire buna. Kale ne balizaako kubasomesa. Abasomesa mbebaza ku bintu bye bankoledde kubanga bye bingi sana kubimalayo. Bankoledde ebintu byonna bye mbadde neetaaga. Waliwo abantu ama batasobola kubituukiriza abaana neza abange babintuukiriza. Nga musomesa kiddala? Nga class teacher wange. Mutumireko yani? Class teacher wange bamutacha Solomoni. Nera mutumide yona jali. Okay, ate nebalizaako ku mami ne daddy? Nebaza nnyo bazadde bange kuba ebintu bye bankoledde. Ebintu byange byonna babituukiriza mu budde engeri gye mbadde mbyetaaga. Nera bansobosezza okubeera n'essanyu n'okubeera confident mu kimu kye nkola. Nkikiriza muno buli mwana yenna ayagala okukola obulungi. Nera okukola obulungi osooka kutuuya n'okufuna ki ky'oyagala. Kati bonna kale ka mbayite mikwano gyange oba bonna abali mu kiraasi emu gye ndimu. Bonna bakole nnyo yadde walinga abasigadde akadde katono naye baba bayagala ekintu asobola okukituukiza mu kadde kalina kati akole nnyo ayongeremu n'amaanyi abeere confident. Ntumiddeko maama wange ne taata wange yonna gye bali neera bawulire essanyu yonna gye bali nga wonna we bali wonna. Yes, abalunja abatula abantu nkugambi tuli ku Kyankwanzi Trust. Nsosa n'omwana omuwala Hilda, then ngenda bubeerako ne baby boy. Naye candidate atubuulire yeetegesa atya nga ye omwana. Ye basomesa be bakoze mulimu ki ogw'amaanyi oguba nga gumuwa confidence. Doza mulaane tunajja tunamutalina kyatidde. How are you? I'm fine. Amanyago? Amanyago ange yansa Kagezi Howard. Ordinary candidate? Yeah. Wetesetese utya gwe ng'omuyizi nga basomesa bo tebannakuteekateeka? Nsoma ebitabo ne mbiyitamu buli pepa gye nkola ngende ew'omusomesa ne nkikebera ekifu ne manya ekituufu. Okay, ate abasomesa bo babakuteeseteese batya ku lunaku lulinga 8 lunatera otuuka? Batuyamba n'okusoma buli kanaku be batuwa amaanyi be batugamba musome kuba kye mwagala tekijja kugwa ne kiva mu ggulu fa abakikola. Okay. Aha, subject je weewulira nti eno yo njidetamu D1 era musomesa ono akoze ky'amaanyi nnyo. Pula science yajja okukinkubira. Science ejjo kikubira osuubira muka bumeka? Nyinza n'okukolayo 10. Oh, mukama. Class teacher wange wa maanyi nnyo. Musomesa mulungi. Yasomesa subjects ki? Wa English. Yasubira gifuna mbumeka? Nayo D1. Nayo D1. Nayo science yesoka maso ingina dako. Okay. Munyambye kati no siula nti no ntidde. Okay, kati yagalizaako ba candidate banne ebibuuzo birungi. Ebuso bya tugenda okukola bya PLE abasinga tubitya naye nze njagala bagamba mwena gye muli tino tewali kya kutya. Mbasabira mwena mukole bulungi ebigezo tebibakanga. Ntumira abakwano bange nga enoka bwana atuuka okukola ebigezo bye ali mu class ki? P4. Bwana atuuka musabira emikisa. Naba kandidate bange bonna bendi mu kusoma nabo tuli mu kufuba nnyo tukole D1 ez'amaanyi. Okay. Mami ne daddy yenna gye muli
basabira atemba tumide namwe munsabile nchikube. Okay, tweyanziza bebe ba candidate ba Kyankwanzi Trust betubaddeko ababu nabo wabula tugafuna kone kubasomesa nabo batubulire batesetese batya abayizi babo. Yes, abalunzi abatulaba ndiko kuno omukwabo abatwala oba abakulembere somero ya Kyankwanzi Trust ngalisangibwa mu luso gisa Kyankwanzi agena batubuzaako then atubulire batesetese batya abayizi babwe amanyago. Amanya gange nze byekola byoka Ronald, head teacher wa Kyankwanzi Trust and Trust Nursery and Primary School. Okay. Twagala tunyonyole mutese mutya abayizi bamwe. Nga Kyankwanzi Trust nga ule ekigambo trust fe twesiga Mukama Katonda naye fe nga fe n'abasomesa bonna ne team yonna tuli bangi tutesetese abaana baffe nga omwaka gwaffe gwe guno ogusooka era kye mbasuubiza ng'abazadde abaana baffe bali lwedde tubasomeseza ekimala tubatesetese era tubawadde ekimala saawa zino wenjogerera they are just ready for Piero E. Betesetese era bagenda kukola bulungi kuba kusinziira ne results ze bagenda nga bafunamu zino empapula ze bakola bulungi nnyo abamu baleeta buna abamu baleeta butaano mukaaga so according to what we see tulabanga bali lwedde beyond okulabika nti bakola bulungi mu Piero era tusuubira kinene nnyo mu Piero nga Mukama Katonda ye mubezi waffe. Okay. Abazadde abasinga abaana tebabafaako kasita musindika kusomero kiba kiwedde. Yes. Kati abazadde nga bo obagamba ki oba omulimu gw'abazadde ba Kyankwanzi Trust bo bagukoze nga bwe balina okukola. Abazadde era nyongera obakubiriza nti okwongera okuleeta programu y'abaana bano balabike nti bakola bulungi mu Piero E. Tulina ebyetaagisa towards Piero E. Naddala ng'okugulira ku baana bano sets empya, okujja okulabika nti babeera kumpi naffe, okulabika nti ne ka school fees abaana bano tetubagoba, babeere wamu naffe. Naye ate abazadde baffe babadde balungi, ebisinga babadde babikoze. Abazadde mbatumira nnyo, bambi tubagala nnyo, era tuli basanyufu okulabika nti mutuwagidde, era tusaba nnyo mwongere okutuwagira nga Kyankwanzi Trust. Era mbasaba tubere kimu trust egende mu maso. Mbobo jote ya class teacher. Ndi fine. Amanyago. Solomon byabasaija. Abana ba candidate oyina bameka? Ba candidates nina ba candidates abiri mu batano. Abiri mu batano. Abazadde abadi eyo baagala kumanya ba candidate babwe mu bategese batya. Amazima matufu bazadde baffe onaona gye muli. Ba candidates baffe Mukama abadde ku ludda lwaffe. Tubateesetese bulungi ku ba candidates betwina abiri mu batano Mukama kyatuyambye ekisinze nnyo tubadde n'aba candidates abatalwadde lwadde nnyo kwegamba lessoni zaffe tubadde tuzikondaktinga bulungi nga ba candidates baffe ebiseera ebisinga babeeramu bonna mu kibiina kati mu ekyo ne tubateekateeka bulungi syllabus twazimalayo then ne tudda mu revision. Okusinzira ku moko gwe mwakola abaana ba performing abatyo okusinzira ku oyo moko gwe bakola amazima matuufu ka twalinayo moksi nyingi eziwerawerako teyali moko emu oba bbiri naye tukoze moksi ezisuuka mu kkumi naye mu byonna ngenda babuulira ku results ze twafuna mu district mock olw'okuba moksi endala tuba defini tuzikola nga naye tuzemaakingira kwegamba zibanga internal exams ne twasinga ngenda bawa results za external exam that is the district mock kubayizi abiri mu batano twafunako bayizi 10 mu batano abakola yo division 1 15 kubayizi abiri mu batano bakola division 1 abayizi abasigadde ndowooza bali 10 ne bakola yo division 2 tamuli ayitira mu third grade tetuina muizi ayitira mu third grade fourth grade x over u teyali iyo mukikola mutya mwe nga basomesa ba trust okulabika okubanga gwe mwako gusose ate nga abaana bali ku standard ya maanyi ebiseera ebisinga bagamba experience is the best teacher nti ekintu bw'oba okiruddemu newankubadde trust somero pia naye ate abasomesa abalirimu si gwe gusoose okusomesa abaana tubadde tuze ebbanga eryo lyonna nga tusomesa nga tumanyi ekintu bwe kirina okutambula kati ne tuba n'abayizi abalungi nga bawulirize nnyo then ne tuba n'abazadde abalungi nga bali supportive kwegamba amaanyi gaabo abantu abasatu abasomesa oba staafu abaana n'abazadde ne twegatta wamu then ne tusobola okikola bwe tutyo kale nga bwe twasobola okukikola.
kati omuzadde asubire kintu omwana we yagira mu second grade kuba bambagamba lwaki omwana wange agira mu second grade atenga bonna basomera wamufe natusasula school fees yom kitufu bobo tunulida abayizi bano betuina kale nafe nga bwe twemanyi abasomesa oba abazadde mbu Katonda be yali atutonda teyatwenkanya kati n'olw'ensonga eyo mu kibiina kiba kizibu nnyo neera okusanga nga twenkana newankubadde abasomesa babanga bebamu school fees asasulibwa y'omu naye ezo differences zibaamu era tetulina kyakikolera ng'abasomesa oba abazadde kuba Katonda bw'ati we yakigereka abazadde bonna abali eyo abatulaba amazima amatuufu musuubire ky'amaanyi nnyo nga bwe mwawulidde wano omu ku bayizi baffe Yilda yagambye yasuubirayo bonna kubaza ak'emabega mu district moka abaana abo abaakola first grade twalinamu abayizi baffe basatu abaasinga nga bakolayo aggregate mukaaga 6 aggregate ekyo kiba kituwa amaanyi jjukira luli twali tukola mocks nga twakamaliriza syllabus nga tetunaba kudda mu revision naye omuyizi bw'aba asobodde kukolayo aggregate 6 kiba kitegeeza bw'adda mu revision aba asobola kweyongerako n'atuuka ku liri eddaala Yilda lyabagambye n'akolayo obuna n'olw'ensonga eyo tusuubira nti bano bonna be twafuna mu division 1 bonna bagenda kujira mu division 1 then kubeko n'abalala abakola abali mu division 2 abeyo abegata kuba ne 15 nabo bafune division 1 kwegamba tusubire first division ne second division zoka okay tweyanziza oyo ye class teacher wa primary 7 Kyankwanzi trust atusubiza oba tugambye nti abaana ba performing bulungi mu moko wabwe atanga batugamba nti moko yasinga kuba omuzibu okusinga PRE kakitegeza PRE bagenda kweyongera maaso n'abe 10 abali mu second grade osanga banagira mu first grade sigala ku Kyankwanzi TV across borders.